Abantu bakonkomadde ku kitebe ky'ebyokulonda e Mukono nga banoonya ensente zaabwe era ng'abamu obwedda basimbye ennyiriri. Ndagamuntu twagigaba twali mu byalo eyo ne tugaba mu Mukono twawandiika abantu 300 ne tugabako kkaadi 220 abanafu ne basigala nga tebakitutte nga ky'amaanyi. Kati essaawa zino olw'okuba ekyekya zikozesebwa tezikozesebwa kati abo bonna abaali beebase bonna bazuukuse kati bonna bajja wano naye omusana obbookya kangiyite nti eringa punishment okuba nti beebakanga ffe tubatwalidde ebintu eri mu kyalo. Bategeezezza nga bavudde ewala era nga n'abamu balinnya mazzi okutuuka ebafunira ddensite zino wabula kibeewunyisizza okulaba nga tebayambiddwa. Naye nakajena emirundi esatu sikafuna mbu tekannaba kudda kati baŋŋambye banankubira essimu kati bali ginkubira ddi. Buli wojja ne bakugamba ojja kukomawo luli ojja kukomawo luli kyokka buli wojja bagamba tezinnajja kati tugenda kukola tuti. Tindagamuntu ono antambuzizza nnyo nagenda ali kugombolola emirundi kupingezi ebiri. Nagenda luto yasooka ne batatuwa nenziramu ogwokubiri ne batatuwa ate ne batuyita katuwa ne Mukono we tuli leero. Abamu balabiddwako nga batudde oluvannyuma lw'okukoowa okuyimirira era abamu ku bazze okufuna ddensite zino bategeezezza ng'omusana bwe gubookya nga bwe batyo basabye gavumenti okubaleetera ddensite ku byalo byabwe ssaako n'emiruka nga bwe bataakola ekyo bakuzizira okuzinula ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda. Aba gavumenti etuyambe etuddize endagamuntu ku byalo tubonabona tuteekamu ssente zaffe tusiiba wano enjala n'ojja emirundi esatu nti ate kkaadi yo terabika wano. Kyokka abaddewo katemba eri omukyala atutegerekesa erinnya abadde azze okukimba ddensite ye bw'ayimiridde akabanga kwe kusalawo okugendako mu kaabuyonjo okwetawuluza wabula mu kusituka amagulu gamwesibye bw'atu n'atula kaabuyonjo ssaako okulaya enduulu esombodde abadde bazze okukima ddensite okulaba nga bamuyamba. Senga era ini tebatutawanyiza nnyo luva muno ddamulidda muli osanga teyandikudde mukazi watwazza enjala asokuwonaobwebusanga Arusha tumulina kulesa tumulina bw'otolyako kukantuligana amazzi nagajidde ddala wange waka. Yewe siwe Mukono John Nkundizana ategeezezza ng'omukyalo ono bwali mu mbeera ennungi wabula nga nakanyama yabadde amukutte okulemera mu kaabuyonjo. Nye masopuru masopuru nakanyama yereze abadagenze kweya masopuru tewali kirala. David Musika Lyankolo yakusakidde gule eno ku lwa Bukedde TV.